Kumubuza kuatubuze kubana bana ba handling zati abana ba inempisa nyinji abana bali so talented mumbere nenzibu ashikoza ati what's the way forward with the talents but baba take debatia wakati mubana okubanga abana nakuzino bekole ebintu tubitategereke kabana betuga abana bechaye abana tebachagala kusoma abana tebachagambwa ko director nsanyiso kulaba nange nsanyiso kulaba erinya lya kuma amanya gange nze mchala Karombaga director gaya za Cambridge College abano bakutotya oba handling zotyo chikozo otyo kubanga abano sobondo kubanga bakumye boti baine mpisa talents bazikumi atenga basoma bulungi antife wano tutambulira ku bintu bisatu katonda mpisa na academics kuba tubatumanyi tyo mwana aine mpisa amanyi katonda asoma bulungi era omwana anasoma bulungi ateko okuba nempisa omwana bwabata ina mpisa ne bwabeera mugezi tasobola genda maaso What's the way forward abana banatu otesetese kuba kumotyanga bakomyewo obukulaba nga bakomawo next time kubanga abana bechayi abana bekoze mtuto like mu mwezi guno gumu kwa kafuna mwa abana betu ze balinga mu 10 ba musango different schools aba primary aba secondary abana bano what's the plan mubateka teke dem abana bano tubabulirira okay ne tubabulirira era no mwana abayajja n'empisembi abazadde batubulira nti omwana yakyusa kati tubabulirira tutwala obudde like me on Sunday mass wegwa njogera nabo bulirwa Sunday njogera nabo nemba jukiza nemba bulira ekyokola nemba bulira omuntu bwayina okweyisa nechi kyagenda okusanga maaso singa oba teweyisiza bulungi n'okwegayirira ennyo Katonda omwana ayina eddiini tasobola kwetuga kubanga bw'ofuna challenge ngodda wali nga weegayirira Katonda kuba obeera okimanyi nti bw'ona omwegayirira Katonda challenge ezo zijja kukola ki zijja kugwawo Uwe ya kagamba katalekeka to the world, to the people, to the kids abali waka right now mwabali mflawati of mine. Okusoka nsoko kawa abazadde. Abazadde batuyambe. Baleme kulowooza nti baina budde bw'abaana baabwe. Kuba abazadde abamu bagamba nze nkeera nnyo n'engendo kolokolere naani ng'omwana ojja musanga nga yeetuze. Oba tolina gw'okolerera. N'olwekyo bawe obudde. Baweyo obudde ku baana baabwe boogere nabo bababuulire ekyokkola kubanga ndaba wano mu lockdown balajananga ti amasomero gaggulewo nga balinga abagamba nti bo tebasobola baana baabwe kababakanyugire ki abasomesa era ekyova olaba nga tusanze obuzibu bw'amaanyi nnyo okuva ate abaana bajja banjawulo okusinga ate we twaba basindikira so abazadde baweeyo obudde n'abaana abali eyo bawuliriza abazadde abamu abazadde bagezaako naye ye omwana n'agaana na abamu abazadde tebafaayo n'aleka omwana ensi emugunjule naye omwana oba wazaalawo kubanga era ne bwanaayonooneka bagamba ekibi kidda waani wannyini kyo era bwanaayonooneka kujja okubeera ne baddeniyo n'olwekyo abazadde bafeeyo nnyo n'abaana bafeeyo okuwuliriza oba basomesa bye babagamba abasomesa ng'omusomesa akugamba kirungi onoomuzadde ng'akugamba kirungi ne bw'aba enerative ng'akugamba kirungi kiwulirize yenna omuntu omukulu ne bw'aba neighbor ng'akugamba mwana gwerekerawo okutambula kubanga tulabye ng'abaana mu nsi muno emize gisinga obungi bagifunye mu kwenjeera n'atambula n'amalako ekyalo n'akwata ekirala ejajja emize emirala naye omwana bw'oba omukuumidde waka wano tasobola kunoonya mize emirala nsooka okutumira omwami wange Dr. Frank Ambaga ntumira abaana bange Lucy Eriya Jali ayinza nja kumuweereza link kuba yaliko walako ntumira n'abanjagala mwenna nina mukwano gwange ye director wa Chanja Junior my best friend Chanja Junior Sarah Kasajja kutumiddeko nnyo
nemikwano jange jonna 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 nina emikwano mingi nnyo lwakuba nzigyeyo oyo mikwano jange waliwo nemikwano jange abalala omwami n'omukyala muyomba awo enakasero batunda tayos n'abalala bonna abatwagala abazadde bange okubasembyayo kabadde kakodyo buli muzadde yenna ng'olina omwana kugayaza Cambridge College nkwagala nnyo kwagaliza ebirungi mukama akwongere atose omwana asobole okomawo kugayaza Cambridge n'abalala abatannaba kubaleeta kugayaza Cambridge College mwasubwa dda. All right, sinza kusukawo wano muziki kusomera program tusache the class mu interest nkoze ne Aziz.